Njagala okugamba Honorable Kyagulanyi tikati komaweeka Museveni akulindiridde, Kyagulanyi komaweeka, Muzeeyi akulindiridde, Bobi komaweeka, Kitaawe akulindiridde. Tubadde mu sitogosogo yawedde, tubadde nga tulina okulinda omukulu alayire, then tukole ebirala. Kale okulayira kuwedde, tugenda kujaganyaamu, then enkya tutandike ebirala. Ababadde bagamba tajja kulayira olwaleero bakakasizza. Ababadde bagamba mbu ate enkuba egenda kyankalanya, president ali so blessed. Era olwaleero enkuba tetonye, omusana gwase, alayidde n'abakulembeze ab'ensi endala nabo babaddewo, tubaddewo. Ffe tugamba nti kati essaawa eno ya show time, okulayira kuwedde, amaze okuyimirira ku ntebe mu butongole, akalulu twakanoonya obwangu sibutuuseeko mu butongole, so ssanyu gyereere nga yemulaba, so kati ekisigadde kyakukolera bantu. Omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni okulayira wano ku kisaawe Kololo kidiridde ebyo ebyalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda nga bwe yali awangudde akalulu akaaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 mwaka guno, nti ye yali akawangudde n'ebitundu 58 n'obutundutundu 6 ng'eyali ameze banne. Nze Robert Onyango wano ku kisaawe Kololo. Abatuuze b'e Buyenga, Bukasa ne Makindye East A za President Museveni okulayira, era tumwagaliza obukulembeze bulungi mu kisanja kino. Era ajja kugenda mu maaso nga ateeka emisingi gy'amaanyi mu kulwanira demokarasi n'enkulaakulana mu Uganda. Okubeera nga tutuuse ku mukolo guno ogw'okulayizibwa kw'omukulembeze waffe omulungi omulonde, so kiba kitegeeza nti tulina stamina, tulina ability, era n'eggwanga literenkevu. Bonna mbeebaza okubeera nga bakuumye empisa at the moment, era bagoberera amateeka ga gavumenti. Museveni nga yazze era ku bw'entebe, era kyetubadde twagala, era Mukama Katonda akituwadde, naye kati twagala ebibaddewo byonna byonna, abantu ababadde banyiize, bonna ababadde bakoze ekibanyiize byonna nga bavudde mu movement bakomewo ewaka, kubanga eno mu NRM ge maka g'abantu bonna bonna abasinga okubeera abangi abali mu ki, abali mu ggwanga. Olunaku lwaleero era tukulisa President Museveni okulaba nga olunaku lwaleero asobodde okututuukako nga mulamu, naffe nga tuli balamu, era yeebale kulayira. Oluguudo olwo lw'olaba emmotoka z'omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni ku ssaawa nga 4 zifubutuse mu bitundu byawo, era wano nga bw'olaba asanzeewo bano abawagizi be nga bamulindiridde, era kabadde kaseera ka kukuba nduulu na mizira ng'omugole Yoweri Kaguta Museveni ayolekera ku kisaawe Kololo, era akutte oluguudo luno okulumutuusiza ku kisaawe Kololo gye bujjako w'anaasinziira akuba ebirayiro bye ku kisanja ekirala eky'omukulembeze w'eggwanga, nate era agenda okukulembera eggwanga lino Uganda mu myaka 5 egiddako. Nga bwe yeeyamye mu kirayiro kye nti wakukuuma ensalo za Uganda, wakukuuma bannayuganda okusobola okulaba nga babeerawo mu mirembe wamu n'okubatuusaako enkulaakulana ey'enjawulo. Bo bannayuganda nabo balindiridde kimu nti oba oli awo ensonga okuli ebbula ly'emirimu, obukuumi okuba nga bwongerwamu amaanyi, bimu ku bye basuubira mu kisanja kino eky'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Esano ndiritola ye president waffe Museveni kubanga ali kulayira, era amwenda ino kyova esano lino liri lityo olwaleero, era nga nina okubaawo, nina okukina paka wanaamala okulayira. I like Museveni. That's a good thing. I want to tell here, I told Museveni to help us with that road from Lira. The road is too bad, Lira to Kamdini. Yeno embeera eri wano ku kisaawe ekya Nakivubo Settlement Primary School. Abawagizi ba ekibiina kya NRM oba bayite bannaghetto Olufunye amawulire nti omukulembeze w'eggwanga amaze okulayira kwali ku kisaawe Kololo. Embeera ekyukiddewo bunnambiro wano ku kisaawe kino era ng'ekidiridde gabadde mazina kuyimba so nga n'ebyokulya byabadde byategekeddwa dda. Saawa zino kyendiko ndi mu kutabula mu nnyama gye tusazeewo olwaleero okusanyukira wamu n'abaana ba ghetto. Ffe olwaleero tuwulira essanyu nga tulayira wamu ne pulezidenti waffe Museveni era nga tumwagalizza obukulembeze obulungi mu ggwanga Uganda. Eggwanga tusaba alitwale mu maaso y'ensonga lwaki twamulonda. Ku mini price wakati mu kibuga Kampala zo embuutu w'amaggwe zisiibye zisindogoma anti ng'abaayo nabo bajaguza okulayizibwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Fukamirako wansi nebaze Pulezidenti Museveni okukulembera eggwanga lino mu bulungi. Twagala Pulezidenti Museveni bw'aba alayidde asookere ku bavubuka. Abavubuka bali wansi eno ku gulawundi bali bubi ssebo Pulezidenti. Wadde abantu abamu bagamba nti abavubuka bali bulungi ssebo Pulezidenti bootuma abavubuka bali bubi eno ku gulawundi. Okusagambiza okulala kubadde mu bitundu by'e Makindye ssaako ne Ggaba nga nabo abaayo wamma gwe bakyekoze. Twagadde abatuuze baffe be twanoonya nabo akalulu tukalye ffenna. Ku mukolo guno ogubadde ogw'abagenyi abayite oba abalondemu abatalutumiddwa mwana mubaddemu n'abayimbi naddala abo abalina endowooza ezifaanagana.